bongerwe ko obukuumi security eyongere mu ggwanga lyaffe bannansi babeere n'emirembe mu ggwanga lyabwe so kubira gavumenti omulanga okumanya nti eyongeremu security ku bannayuganda era ne bannaddiini bonna abandaba abawulya eddoboozi lino nti tukwataganyize wamu tubuulire abantu obubi obuli mu kuttiŋŋana abayina emitima emibi abazikiriza abantu ba Katonda ate nga tebabayinaako buyinza abaleese entalo mu ggwanga abaleese ebikolwa eby'ekitujju tuzze okusaba tulabe nga Katonda alina kyatukolera akyuse wabeerewo emirembe mu nsi yaffe.